Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwabare kubira nga muri ku Bukedde TV. Aba tulaba encha lunaku no olwalero lunaku lwa kutano mikwano gya feyo nayo naje musinziro kubira nga mutaba atuba jukiza bujukiza nti mugende maso no kweteekateeka mugende musale eswala ya juma abwena abirange tuse kulunaku no olwokutano alunaku lwa feru wa kweyagala mpaka yatugamba twambale ngoye enjeru twekuwe obuwowo abasajja saba kyala abakyalo obuwowo babakiriza buba kubanga muli mu nyumba za baba mwe kati mugenda kufuluma okulabika nti no mujja kutataganya ensonga yenze mpaji Farid akulwa munnange Mahadi Rusiba Nurdin Ntege hate kuoteka Hajati na Bukenya Kaliango Josephine hate kuoteka Nico betukoze na benchi ayo lunaku no olwalero program ene okubera nga ekutuka ko mikwano gya feyo nayo ina kimusinziro okubera nga mutwa atuba gamba ati olunaku no olwalero tulineshe Alafat gwe tugenda okubera nga tutambula naye nga atulaga kubumu abantu okubera obumu enkolagana ya abasilamu ebere etia enkolagana y'abasiraamu n'abantu abalala abutunaalira nga kadde kusobosezza okutuuka wonawo tujja kubeera nga tutuukawo ndowooza byemu ku bigambo she Nabi Omar sallallahu alaihi wasallam bye yalamira abantu be muhijja tulwida butereevu okubeera obumu mbadde nsaba obuuze kwatulaba enkyalo nnaku nnolwaleero bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadu ibn Abdullah alayhi afdalu salatu wa atamu taslim wa ba'd abatulaba mwina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nsanyu sasebo okuddamu okubako wano akabanga kabadde katambudde kamabunga sirinamu naye alhamdulillahi rabbil alamin sebo mulamu angira bwogulese madin sebo uyanjulire sebo amanya nejosi Sheikh Arafati Sulaimani Kasule Makondere Salongo manya nina mawambuko nego ndagange director wa Abdusalam Islamic Center ewaffe mpiji awo na mpiji munamba tumide nyumwe bali kubanga mtu wa abana nabali ebweru we mpiji atenga nkulya mchitongole chitiwa Network of Muslim Organizations in Uganda nenga amakanda ga gali South Africa. Yes, bagamba kya South Africa. Alhamdulillah balungi. Bukedde TV bajiraba abatera okubera ku internet yoko. Yes, ngatutambula nabo mpola mpola. Lebanga lyo naba bako. Era abagala okubanga mutraba ogenda bugenzi mu simu yo, ogenda ku iPad, ku laptop, ku computer ateka mu www.bukeddetv. .com oja kulabe wali subscribe osoko subscribing then yogende ku live streaming otrobe ngate wali akuba ku mukono she tugende ku mulama wa gwafu kulina ku lwalero na eranga bugambye ekigambo kino tuchite nti al ukhuwa awil ikhana obumu no waseruganda fil umma oba fil islam mu dini oba mu umma wa waseruganda kyona ngabweza kituma chabei nyo tuina kutambulira wakati mumbere okutambulira awamu yagamba Mungu subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu mu Allah tukola ngatugamanti mulina okubera ndi mutambulira kumugwagwa Allah gumu ngate mufunye mu akubuganja ulo kutagala tagala wakwa ukana aha waliwo ombaka sallallahu alaihi wasallam wategezana tugamba anti ma min qaumin fil qarya aw al badawi tebayinza kubira abantu mu kitundu oba mu kyalo yonna ma min thalathi tebayinza kubira abantu ngabali basatu fil qarya aw al badawi bali oba je bali yonna mu dungu mu kyalo mu kitundu nga wano oba mu kibuga nenga bali bameka basatu laisa lahum khuwa nga abantu aba basatu nga tebayina bumu na waseruganda ekigambo ekyo kineneko obumu buno si just kubeera nti tukwatagana Faridi tu wabula obumu obwo bulina ebibuleeta bingi nga besigangana nga bekkiririzaamu teri yeekengera munne kwegamba nga wali otambuddeko safari Faridi noba nga mutuuka awantu tugeze nga mulina okurestingamu oba muvudde mu bus oba nga mulina okulestingamu muli abantu nga bana ne babawe mugendo okusula kati nga oyinamu okwo gwekewemanyidde nga kako oba mu pocket man oba muwaleti oba
kati olokubanga omanyi tokiriri tokimuboli nabo buli kasera niyo bakogera mutoyi tuyagalogende nabo yagalogende ne mane pasio osobola nokujeba kira ogalika neba kire kusaidi jendi ko ngabo ina tobesiga wele nebo mba muino obumuno okwekiririzamu edinye linge bafuga toyina kyobotya buli kimoleka osobola nokujamu waleti nojisula nokaka neba kesagala binyika notambula nogenda kuba muino obuki kati abantu bayinza kubaba satu nga tebayina bumwovo tebayina kwekiririzamu nga tebaku agama illa kad istahwadha alaihim shaitan aba balino abatekiririzamu shaitan ebera yabawambatira bweti ye balita nokwawula nokwawukana buli kaseera bulubira nga agama ne Farid gwendi noko okuba kina akitedeke ngegamu Farid nge uyo kuogula nge kujja kuteke wala kubanga minal jinnati wan nas muwantu binyine ngo yakala shaitan toinza ujajisa ngo jilabe naye muntu munno ya kujja kumulamwa akujja mu mbeli iyo yeddini akujja mu mbeli iyo kubanga ya uyo yestani yesoka tojino abantu banku kujinonya yuyo elimba antu ne majini so kati tuina kubera bumu bwe twali tuli bumu tujja kuba tuliwa ndaka bulungi nagamba nti wayadullahi mal jamaa omukono gwa Allah oba ngambe okusasira kwa Allah kuli kwa abali ruddawa abali awam faalaikum bil jamaa mwina kubira bumu inna dhiba taakulu wa au yaakulu al ghanama al khassa kubanga omusege omusege walugula byeko abasinga bamanyo omusege gwanguyirwa nnyo embuzi eri wanamunigina okusingeziriwa ezili awamu gubaguzitya ezili mu Ghana bali itagana aha olimi otegera ezili mu Ghana omusege guzitya kuzitambala kubanga zinendala zijja kulwana leka na akabuza akamu akamu tekairwana koko ero lukalengirange gamba zino riziki yine labise ngakugenda gukwatangugira ki ngakuleta fa idhan tuina kubera butya bumu laba owechiti bombaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam byatugamba nti hadithi natu jimanyi yaganti al muslimu akhu li muslimi omukiriza obo muislamu no muislamu baluki baluganda baluganda kati si just kigambo wabula waliwe ensonga ezibafuula nga bwe zitabaawo oluwase Luganda buba buyuga buba bukankana buba buyuga ekisoka agamba nti la yadhlimuhu tagezaako oba teyeta ntala kumuli azaamaanya obuli azaamaanyi omuntu ayinza kale wongo buteeka ku ssente oba ku byobugagga n'obuli azaamaanyi bugazi nnyo toyise muno genda kusaala ngaesaala etuuse akubanja oba omuli azaamaanyiza lakini chakula bila kukuwa kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyalinga aseme do kusinkana Allah basaba bakunganyiza ababuza bayi yafuna program yokufa kwa fede tuzifuna ababuza nti bananganya manja mugirishi musasule ekyewunyisa era mbanje yawani ku mukono yaita mbanja bya bugagga bitulowoza yaita mbanja senti yali amubanje ekintu ekikyuta tuzana kuteka ku bwongo nda nokukijugira nyo kyakigira nomga ya Rasulullah ujikiro nakuli wali otekateka laini okusala nonkona kakago kulubuto mungidi yokuterera akagako kam sikanyisanyi naifuna mu kunyiga kati mpuliranga kenna nyiga mu wadde katono sagala ntuke masoga Allah nga njaka kubanja kinjaga lokusasula so ebanja tetutegeza kubanja wabula obuli azamanya wembera yonna ngera bwokirese Farid omuntu akera ku macha lero lwa juma agenda okusala juma ayite ku bantu bona bagenda okuyitako nga manyiti basira mwana tubiru bala bantu basira ero bo kimanyiti bakimanyiti lwa juma naye bakubanje bategeza tugende tusale kastata genda nawe gwo musango bo gwejeko kastoba ngo mugambi takubanja we bali nyo wago bo mugambi kutukiriza naye singo genda musururu bo paka ku muziki no muyitako natali no mugu ugambi wa salamu noga tamanyiti wa kutana iya naye hashimanyi tawuli denga bazi mu maso ga Allah agenda kujja ku etimbe maso bwati ageya Allah no mubanja yampita ata kujukiza nakulwampita ko juzi ole kinyasika chapa cho lujukira oito genda kusala nti gwe tamanya atete ndi wakaya nakulu dhalika al-yawmul haqq njale kanawi nayo wala bantu genda kusala tewaja kuba kwa aba kubanja ekigambo kyotamugamba tugende tusali la yadhlimuhu tamulyaza manya mumbera yonna so tubere berufu eri baganda baffe tukumo baseruganda ekyokubiri nagamba wala yakhdhiluhu
tamu kakanya. Waliwo omulyango yitwa babu sigar ba, babu tasghir obutatoni ya nyo bintu nobiwe ule nyinyinyi waliwo mu Islamu bituta weula nga tukirizibwa na gezaako. For example Faridi uwo abantu nazi kuno musabi abajungute bazimbanga makaga abwe ne ba sigamba sija kuita kokerako nene bazimbe bali awo musalla obo muzikiti gwa abantu bana basatu oba mukaga kakati omuntu ayinzo veri muzikiti ogo nagu kakanya nagu ita akazikiti ti akwali bwa akazikiti akala akazikiti kawa kati awo twatugenda mutiti mu ahkam obero ekintu kinyo onyomo de kitakirizibwa kakanyiza kakati ndese chakula bila kecho kati ne muganda wo tokirizibwa mukka abantu amba kakanya banna bali nyo olusi wakati mu bantu obwe kitiwa kinga dalu muntu ali maarufu bantu bamumanyi nulandiko mutandika ko kugamba akakana gwewo baliwo she abantu abasinga okola ekintu ekyo naam anyizo okubera nga swahabawo manyi baliwo abantu beita baswahaba bamitewo swahabawo anyizo okubera nga swahabawe ya muwaka sente eno bamukogedde ko birungi nga bolyo waka binagati kamukubire wa mugamba nuno mutwalo mulaye watadduka supiri bali bali bakumanyi ti oli wama naone akulaga anti value ya abalagitaina aha wala yakhdhuluhu tochikolanga muganda wicho yesekawo omukubide simu omuyeseritiriti nomwo mutwalo basiramu bakakase kyo badoga omuntu akubanje wa Allah akubanja masoga Allah butanko mukakanya agamba banja omukanda ogabanja munaga kubanja na ogamubanja nagambe kyo kuna wala yashtumuhu tamuvuma tamuvola todawo notandika okuvula munotandika okuvumangana ku tandika okusinganya ebigambo okusinganya ebigambo musuratul hujurat muri mweteka musana wa taala nga tuzize ekyo yagamba Allah anti wa audrasan dali wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allah yuhibbu al muqsitin wishti wa Allah tegeza singa abantu babiri bafunye kusowagana ne batuka to an extent of kuvumagana kusojagana kukuwalagana ngibitode tubogira kebyo gwino kiraba gwe omu nga waliwo group waliwo ababiri ababiri batandiso kuva mu mbira ninga bonno balaba ba Luganda bayine kibagatta fa aslihu bainahuma gendo tandike iya magezi gonna agagatta wakati wabo wakati wabo okumanya ekyo kubera nga abantu baba bumu chabeyi mu dini laba ombaka sallallahu alayhi wasallam batusumisa okimanyi nti manyo kimanyi Farid na batlaba bakimanyi nti alkidhibu haramu okulimba kuli haramu nabia gamba walau fil mizahi ni wobo usagira musagirize nayo okulimba kuli haramu okutakirizibwa yubahu alkidhib okulimba kwandikirizibwa kankukasalo limi kwandikirizibwa mu nsonga ziliyezi nenjagala kemu ndala sigenda zikonako emu ku nsonga ezo fi islahi baina almutakhasimain abantu baluganga utogedde ba umma batandisa okusojjagana batandisa okuvumangana osobola okukozesa olulimi embeera ey'okulimba ng'ononya bbaga obakakkanya era nabi saa salama yagamba muhadithi ti laisa alkadhabu alladhi yasluhu baina annas tayitibwangako mulimba oyo akozesa ebigambo ebifaanana okuba nti bya bulimba ng'okubikozesa anoonya okukola ki okugatta abantu laba obukulu bw'okubeera obumu abasinga nno seeka naddala abamawulire nam bobo bakuma mu bukumi muliro gundi agambye bwati anti omumba munoonya mawulire ne seeka nazza nano nazza awali gamba ayayongera mbonge kifo kyokukakanya embeera ate ya kuma mu bukumi muliro tukola kikyamu n'olw'ensonga eyo Allah agambye tuyina tukosoli gundi embeera ebagatta watya n'agamba Allah nti fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra singa omu agezaako okugaana n'afunvubira nga tayagala kuba bumu tayagala kugamba nga yalimye oyinza n'okumujjirayo adiisi naga ebyo byadiisi byotombuulira yagamba faqatilu llati tabghi oyo omuye mu mulwanyisa muguleko olutalo aganye oyo aganye hatta tafia ila amri llah paka lwana kkiriza okugondera ekiragiro kya Allah ekyokubeera obutya obumu fa in fa'at
bumula banga kiriza nimbere tedde fa asluh bainahuma bil adl wa aqsit mukoso kubayunga no bwinkanya ate mukole mukosa mazima inna allaha yuhibbul muqsitin ish allah cha singo kugira ki okwagala kati owe bum togezaako kuyaza manya muno togezaako kumukakanya togezaako kumuvuma nekisemba yo wala yahqiruhu tamuvamu ee wali wembera wenzu tuka nenge mbiri yazi yazi wakumuterawo kabega ee nga faridi goli wo nga mbera yo na goli wo tomuva tomuleka togamba sinze namutuma namugamba da okumanya cha bey echo kumuluganda luno butava mbanafe no butabaleka mu mbira bwetu yagamba sallallahu alayhi wa sallam unsur akhaka almuslim zaliman au madluma au kama qala sallallahu alayhi wa sallam obumu kintu kya bey farid baganda bangi bakadde banga batulaba abalunji tukumo obumu embera yo neleta wo kwaukana yaukana eleta wo okweyuza wallahi tujirwanyisa yagamba nti ne waberanga nga ye mukyamu mutasi muganda omutasi mu mbeera yonna ne bwola abanga omulenge denti ngumusinga gumumega wallahi romuvamu soko omutasi oluvanyuma omuntu omuteke wakiri mu koti ya famile muganda kye wakoze kya badde kya nengo mazo mujja mu matigagali gakoze eki gabadde akati ze nsonga nya bwe tuzikola twatufuusa aboluki aboluganda bwe zitulema tuba tuyuzizza oluki oluganda nyalo kuwayo ebintu biringa bisatu ebintu ebyo okumanyanga Mungu subhanahu wa ta'ala yayagala oba yatwagaliza okubeera ntambulira wamu nga tubeera bumu agamba nti lama arada Allahu tawhida au jamu nnas bwe yayagala Allah okuba nti abantu babeera bumu nga batambulira wamu ja'ala aqban likulli shay'in yufarriquhum yateeka Allah punishment enene ku nsonga eyinza obaawula ku buli nsonga eyinza okujja abantu okubeera nga bawuguka nkiddemu Allah olukwalle amanyo amakulu oba ebirungi ebiri mu kubeera awamu bwe yakitegeera Allah nti kyekyebbeeyi subhanahu wataala yateeka punishment ezamaanyi ku nsonga yonna eyinza oluleetawo okwawukana kw'abantu oba oku obutakolagana obutabeera bumu ekisooka mu bintu ebyawula abantu mulimu annamima wal ightab olugambo n'okugeyangana ebyo tebyawudde bantu wo bairabye ebiri byetwayogeddeko muntu kasita otandika okugeya n'okutambuza olugambo ekisinga okubeeramu ekikulu kwe kukakkanya omuntu ate nga Allah atuganye okukakkanya olina kugira kati olugambo abantu muli eyo bannange nazi kununga oba niyo ninakuzinira olugambo lwamanyibwa nnyonyo ku bakyala bwe kiri ebakyala bamanyi muku nekugeya era omusajja bakusanga mukugeya bakuwunya olinganga mukazi omusajja abeera muŋambo bwati era ofuka kivumu naye kalibiri kintabuli abakyala bakati nabo kyabwe bo bakimanyira n'abasajja bakyeweeseeko naye ebintu ebyo bibiri okumanyanga bibi yagamba Mungu subhanahu wa ta'ala musurati al-hujurat musule yempisa yagamba nti ayuhibba ahadukum an yakula lahma akhihi mayita fakarihtumuhu olugambo n'okugeyangana bwe muba mulabanga bikulu nnyo gyemuli Allah abuuza nti waliwo omu ku mmwe ayinza okwegomba okwesanga nga bamutadde kale nga bamufukatemwe muwangu nga bamufudde omusezi nti abagamba abasezi bali abantu akubanza sibalabangako kakati oyinza okwegomba okuwa omulambo gwa munno alafe ati afudde ne bakutaka ku mulambo gwe taliko guweweno guli ogumalewo kiyinza okunyumira kati obanga tekikunyumira weewala olugambo n'okugeya olunaku lumu oweekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yali atambula ngaali ku ngendo ze kati atambula alina baali nabo famasha bikabrain naayita kaburi zaali ezi bbiri ngaabazirimu yo mbaka Allah yamuwuliza kubanga yayina ebyenjawulo ebitaali ku bitonde bigira ki bisigadde byali bigenda mu maaso mu kabuli zino n'ayimirira
na basabirako na teka mbirira ganti ateko kusoko kumala kusabira kubadduba na bali mukabwiri sinzira kumbera jibalimu aha naye ngamazo kuumula mwao biyali nabo baamubuza lima faala hadha lwachi faqala na bagamba innahuma yu'adhaban abali mukabwiri znebili bali mu punishments zaamanyi bali mukubonya abonyeze mukubonya abonyeze wama yu'adhaban bikabiri naye nsonga ezibatadde mu mbeera eyo si nnene si zezo zizinzo wawaza amatu nti omuntu yazikola yali mubbi yali mwenzi yali mushiriku yali mutemu sezo kweza tekuli nnemu ahaduhuma omu kubabiri kana yamshi bin namima yali nga muntu wakubunga esangambo na kugeya chichiwene just that yensonga lwaki kabuli ye ganyo kuteli ali mukumubonerezo yali muntu wa lugambo ngalujja kuno na lutusero na lujero na luzero wal akhar atowo kubiri kana la yastatru min al bawl wa destishiri kumwagwa fe owo kubiri ye yali nganga tamanyi bukuru bwa kukuma bwa kuyokumanga mali ekyetaago nga atakuma musulo musulo nadache tagu kino kitono ekicho ekicho gedde ekyo abavo okufuyisa musulo tayina budde wa kudawo kuyokuma atambula ne gutonya mungo engoye ne zononeka zune mbanga temuli omuntu mulaba wano nga muyonjo ali smart mbantu ninga mchafu na maso ga Allah tayi muyonjo ajja musalo kusala nga mchafu engoye zi nchafu sizi zikirizibwa kusalira ufuna bulungi nayo gusikisi nenga chechone ezo nayo kyali ko kyali ko yali nganga tiye kuma kuchi nenyagadde mu olyo olugambo yali muntu wa lugambo na kugeyangana nisonga lwachi ali mu kuona mu kubonerezebwa kakati ensonge iyo daba punishment ejiri ko Allah je ajiteka ko tuje wale butuna je wala tukonda koleto obumu tugere kusonge iyo ku iyo kuli naga atajassus okuketerira nguite obo njite choba okete obwambega okola obwambega wale woseke yatusomesa na lugamba nti ne bwaba mukyalawo tebakukiriza mukola ko bwambega bikanda bejabera simwe na jukubirani kangende mukuweke misana seka tugamba nti mbaka sallallahu alaihi wasallam yalinga ava mu safari yatukiranga ku muzikiti nawo muyambi wo mugugu agutwale iyo olaba kyala bamanye nti omukulu akoze eki atuzi iyo okamba basubira kuite katika ah si kugenda ngo genda mukamugugu muyambi bite bi kati yega mbaka sallallahu alaihi wasallam nti min husni islamil maru tarkuhu ma la yani kira gempisa ezeddin mu muntu yenna okwesonyiwa ngebita mukwatako no bireka no nyanye bitakwata ko bireke ola kati omuli wano bemukola wano kati eno program ya dawa iliyo muntu ngatabitigira bino nengo okula naye wanene kakati bwatandi kuvagalo bimanya naye bibye bikyebyo nako bino nyereza abayi aba amenye teka min husni islamil mar'u tarkuhu ma la yani bitakwata bacho no nyeze bitakwata ko ni muhadithi al-Qudus na agama Mungu Subhanahu wa Ta'ala anti rahimallahu muri'in alima kadra nafsi Allah yateko kusasira era agala nnyo muddo ayemanya ekipimo ke tona manyi wako amanyi wako bijawo kuketta okay lekea okuklinya kagira omuntu alo yamaliza nga binyiziza gwo wenyine gwo wenyine gwo ngatona chofunyem chavaga wala tajassasu temu damo kuketirira mucyesonyo ekyo kusatu alqadhf awi ramyi okutemerera obo kuwayiriza ye rwayiza kijyo bayo bulunyi okuwayiriza obo kongera yagamba Musa wa ta'ala ti walladhina yarmuna almuhsanat walam ya'tu bi arba'ati shuhada'i fajilduhum 80 jalda oyee na akasukira oba wayiriza oba akongera munne kubyo byatamanyi nga n'obujulizi tabulina amanye ebintu by'obusiraamu bino birala nnyo byo byo bya bujulizi siraamu ate n'obujulizi nno tebuweekayo si bwangu tebuweekayo nyakuwa ekyokulabirako Faridi n'abatulaba okumanyanga obusiraamu eddiini tugiteekako maanyi gwe na foosi olwo nti onagira si kyangu singa nzija bwe nti nga ntambula nga ndi ku byange Faridi ne nkusiŋŋaana ng'oli mu kikolwa ekyobwenzi nenkulaba bwendi nagange nga mutu nawo nulaba nti nkulabye nengena nyumiza nti ho mujje
musanze wali eri icyo njogera kitufu irancho koze iki okirabye niyo bujyize bunakujula tebuwera akati nza byogera byenyogera bitufu niyo ko bugize tebujude buryo Qur'ani bwetugamba tibaina kumara kwera bameka ari ngati yayise sigandi bwenda bininga Farid nabo gendo labe nabo gendo bwangu okuwera buyo mungala byerwe nengo changu yeyo yaya balinze mulaba kandi nzayogera ibyongo byuze bujude nkubwe migo kinana temuweze bana awe dini ekujjako kuwayiriza nebo bakalola bidde nebo bolabi tudayo kuchiri kiri Allah kiyagambi tumuswaza aha oba tumuvamu wevali ndio wanga Allah yamubikiride gumanya icyuba okay kale kicyamwa kiri ni kiri waka Allah musonyota kiri wakati wene Allah subhanahu wa ta'ala eshida ko tukimanye esho kubiri gubona jana umujaja myakali kinzo okuno nabantu bayitirivu nyo family obozi koze izo no boza wude obonze kuba muntu oyo moyo anyizo kubanga mutufu kumugongo kulika abantu banji ngabgamba bansunga awulirwamu ayinenso wa mashabadali kati zomu omuntu unyimbantu bonna kati mukumuntu atacha ina kima yonna kati insefu ekomya kwamba kusaidia bulamu bunabugize so singa wabikiride obaddo ja kunyweza obumu kati nsonga ezo satu Mungu yazisaka ibonerezo nga singa tubera tuze kumye tujja kumwa obumu tuba tuli bwa bumu bunabate tuze kumye zigenda leta okubanja abantu bagize ki bawukanye terika bulungi no lwensonga eyo tuina kununya bucha butubera obutya obumu butuvawo njagala okusaba na wandaba mukasera kan nti abakulembeze nti baba amiri ba imamu baba kadde bafugada wagube no kawansi pakedi ku grassroots bebi okulabirako eri bakola ki bebatwala kati mumbere iyo na nabo nsonga nnyo mubumu okulembera okuma kuma abantu balo oli imamu mu kitundu mu mujigo oli wansonga nnyo ku nsonga y'obumu mu basiraamu oba mu bantu mu kitundu ako kubiri kya manelo si wano nayo kuma kuma ababo mubere chemba den sabo obirengo maliza kati katuwedeko kikati ngamfundikia nako kenyini nyini barakallahu fikum nti ombaka sallallahu alayhi wasallam Allah ya mugamba Muhammad khairu khalqilla yewe bay mitonde bya Allah byonna tichiri ko kubusa bose ni Allah ya mugamba nti gwe Muhammad walau kunta fadda ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik singa wainembera nga tesikiriza abantu kusemberira ngo oli mukambwe oli mu mbere fanako bwiyo abantu bali kuduse wali bale toyina muntu akubera kumpi nakati abakulembeze tuberenga abantu batusemberira kitu yambo kumu obumu okay nsaba Allah santa Allah atugase n'ebigambo ebyo njagala sobo kirize mpita abantu bonna banampiji na mwina bazadde ba Abdul Salam Islamic Center nga abiri mu mukaga tuina speech day nokutikira abana ba top class mujje abana bolese basome Qur'an nebirala ndegaidi inshallah sawa nya Sunday semba yo mwezi gono sebo nawe nkuyise inshallah Mungu akirize tuyanze geshe alafat ensonga bwati wasubodo kulaika nazitusiza ko linaku no olwalero olwalere kaungezi abagenda okubanti no bayina obudde darasa fejeri wa imam cheyune awali ku mubuzi muyiteyo mugende maso nokubera nga mumanya ensonga z'obusiraamu nga bwe zitambula naye inshallah taala fetujja kutambula mutugendeko e Kenya mufti menke jiali agenda maso nokubera nti no aina emisomo e Nairobi aina no musomo e Mombasa kale inshallah taala Mungu bana abasobozeza tujja agenda tumulabe ko musajjo mu Uganda akyaganya okujja inshallah alajja kubera nga amuleta mikwano jafa baturaya byonna ebigenda okubera e Kenya tujenda kutambula nabo bajja kubera nga babitu inshallah nange bwe nabera nga afunye kadde njja kubalaga ebinaberayo ku darasa enajja temuva ku Bukedde TV mwenajja musinzira okubera nga mutraba atubaga tuyanze genze mpaji Farid. Oh.